Atendereze bagulumizibwe oekitaffe etonda ne mama namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo ndi kitangala mbasindika ekitangala ndi kwagala mbasindikira okwagala ndi bumu mbasindikira obumu ndi ddembe mbasindikira eddembe mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe gwakasibwa kuzikira mbalamusizaako bakika namwe abampuliriza mbiti byammwe eby'enjawulo twebaza kitaffe etonda ne mama namugereka wepawo ne bajjajjaffe mbiti byabwe eby'enjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukisibwako ensi yaffe eyomunda wepooni yabweru katonda atudde munda mu nzaalamusa katonda atudde munda mugwe nga katonda yetengeredde olwaddembe okubuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza so bisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwobwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu ate tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri n'abakyala katonda w'obutonzi nsaba tukole ekikowe eky'omwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru fulumya zaabu mu kamwa ekikowe ekyo kibeera kiteekawo omusingi ogw'eggulu ku nsi kubanga jjukira obulongo bwe butudde mu ggulu kati buli w'oteebereza nga oyingiza amaanyi ag'omuzimu gwo okuva waggulu ate n'ofulumya ekitangaala ekya zaabu oba oteekawo getwandigambye nga omusingi ogw'ensi etudde mu ggulu kubanga ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu kitegera so buli w'okola ekikowe ekyo obeera oleeta omusingi ogw'eggulu ku nsi weewaawo omwagala kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagala mw'otudde omwagala tewajja wano kubeera nga okolerera ggulu nedde ekikula kyo kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera nga ojjukira ekyama ekyo era amazima gakufuulawo eddembe kubanga obulongo bwo butudde mu ggulu ate ng'obulongo bwo bulongoosa bulongoosa omwagalwa byonna by'ozze okola mu bulamu bwo obutali kati n'obwemabega bwonna abantu abangi bose byonna by'okoze omwagala tebibadde bya ddala kubanga weebali era ng'abamu baakomawo okubeera nga bakusasula amabanja oba basasula ebbanja lye wabattiramu mu bulamu obw'emabega nabo bakutte oba wabeerewo ekintu ekikolebwa oba bulwadde oba endwadde obulumi obw'enjawulo osobola okubeera ng'osasulira ebbanja eryo kibeera kisinziira nkukkaanya mu bwakatonda bwammwe bwe mwakkaanyizaamu naye nga w'oli olunaku olwaleero eyakutemako omutwe olunaku olw'emabega kati olwaleero waali nga ye neighborwo oba nga ye mukyalawo oba ye bbaawo nga mwajja musobole okubeera nga ekintu ekyo kikomawo this time mukisobole okubeera nga mukitereeza mu ngeri endala nga mukola lubaale wammwe nga muzzaawo ekitangaala nga mukomyawo entegeera oba olubaale awangibwa okuva mu mutima si mu kitambo kyammwe kye muzze munoonooleza buli kiseera ne musanga nga mutambulira ku nnono eyo ate gye mwali muguddemu ke kateebe ke twagwamu ne munoonooleza ate bye twagwa ne mubeera nga buli kiseera twesanga nga tutambulira mu nsobi ez'obujjajjaffe bwe tuzze tutambulira mu bulamu bwaffe obw'emabega kubanga byeyo byokka bye tujjukira nike kaseera olunaku olwaliro tujjukire tutandike ebijja tukkirize ebijja mukitegera atawulirangako njuba nga ziyaka mu mutima gwo kkiriza nti oziyina kubanga ffe tukituuseeko ate nga ffenna bwe tutyo bwe tuli tumanyi waliwo abazibirwa ekkuba ekitambo kyammwe ne kibalowoozesa nti oba omulongo ayogera bya kiralu omwagalwa w'oli testingako n'otegeera kiki ky'oli tolidda mabega ensonga lwaki abaagalwa mbasaba mukole ekyombo kyammwe mukole essabo lyammwe ettukuvu kubanga ly'essabo ettuufu erya nnamaddala weewaawo ebbaluwa okuva eri n'abakyala egenda bw'eti Nama, Sika, Venya, Benya. Yenze oyo omu. Ndi oyo akola buli kintu kyonna. Mbabuuzaako abaagala ab'emikwano, ab'oluganda lwange. Abaagalwa. Ngenda eri
emitima jamwe ngamva okuva eri omutima gwange. Abagalwa, ngenda eri buli kinnoomo kommwe mukadde kano. Nga muyita mukadde kano musobola okubeera nga muwuliriza ebigambo olunaku olwaleero bye ngenda okubeera nga mbagamba. Abagalwa, njogera ngamva okuva eri omutima gwange okubeera nga nzira eri emitima gyammwe. Njogera nga ndi bumu wamu nammwe. Position erabidde okubeera nga mbagamba, practice nyingi. So nsaba wonabeera nga owuliza practice zino mu musomo guno, nsaba opposing osooka ozikole. Otherwise wonagamba ziwandiika ozikole mu gundi, zigenda kubeera nnyingi, zigenda kuyitirirako. So opposing okole practice zigenda okubeera nga zikolebwa mu musomo guno. Mukitegera? Weewaawo. Njogera era nga ndi bumu wamu nammwe. Mu makubo ago agabayamba okusobola okubeera nga mutambulira mu mayengo agakola buli kintu kyonna ag'ensi yammwe. Abaagalwa, buli kiseera kibasobosa okusobola okubeera nga mweggulirawo eri obutukuvu bwammwe buyingire eri amaanyi gammwe aganze. Ag'obwannabakyala ogw'obwakatonda ne bwa Ssaalongo gw'obwakatonda bwammwe obutudde mu nda yammwe. Kibasobosoza okusobola okubeera nga mukula mu kikula kyammwe eky'obuntu mufuuke kiki kye muli. Mukitegera abaagalwa? Abaagalwa, mu misomo egiyiseeko egy'emabega tuzze twogera ku mayengo ago agateekawo enkyukakyuka era agali okubeera nga gasuukundibwa eri Ssengendo Nnattimba. Ssengendo Nnattimba asobole okubeera ng'ayakaayakana n'okufuuka emmunyeenye gye yajja okusobola okubeera ng'afuuka. Onako olwaleero oba akadde kano ke tulimu, abaagalwa, njagala buli kinnoomo ku mmwe muteeke essira eri mmwe. Mukitegera? Era mu kuteeka essira eri mmwe muteeke okutegeera n'okumanya ku makubo amangi ago ge mufuniramu amayengo n'okutafuta amayengo ago agabayitamu. Mukitegera? Naye ekyo okukikola muyina okudda mukadde akaakaakati, in the now moment. Nga mumaze okubeera nga mudda mukadde akaakaakati, mbaaniriza muggale amaaso gammwe okumala eddakiika ng'emu. Musse ekikkoowe nga kiyingira mu nda yammwe. Nga we mukola kino abaagalwa, mubuuze ekibuuzo kino wammanga. Kubo ki ery'amaanyi lye nsobola okubeera nga nfuniramu obubaka? Mukitegera? Weebuuze. Ebimu ku bino bye bibayamba okusobola okubeera nga muwuliriza Ssenga w'omutima gwammwe. Era ne bibayamba okubeera nga mufuna entegeera yammwe ey'omunda n'empulire ey'omunda. Abaagalwa, makubo mangi ge musobola okubeera nga mufuniramu obubaka. Mukitegeera abaagalwa? Eri abo bonna abali wano, buli bulamu bwonna bwe muyitamu, abaagalwa, lubafuula okubeera nga buli kiseera mubeera mukola, ne kibaleetera embeera ey'okuwuguka. Era ne kibaleetera embeera ey'okubeera nga buli kiseera mwerabira okubeera nga muteeka essira eri Ssenga w'omutima gwammwe. Kubanga Ssenga w'omutima gwammwe buli kiseera afuna obubaka. Mu ngeri eno era nkusaba, zibiriza amaaso go nate. Sa ekikkoowe oyingize ekitangala mu ndaayo. Obuuze ekibuuzo kye kimu. Demezi ki oba kkubo ki lye nsobola okubeera nga nfunamu obubaka? Weebuuze ekibuuzo ekyo, weebale w'obeera ng'okikoze. Mukadde kano, oyinza okubeera ng'olina by'owulidde, ebyo ebyogere okuva mu butonde. Omwagalwa, bino bibeera bitambulira okuviira ddala
mu mayenga agatudde mu mitima ejja buli kitonde kyonna wandibanga olabye ebinyonyi ebiri wabweru wa makaago oba oba obuwuka obuyakayaka kitegera oba ka eyinza okubeera emmotoka yo oba ekigambo kyonna oba ekirowoozo kyonna ekisobodde okubeera nga kijja nga kiva okuva eri omulala oba endowooza y'embeera yonna ebeera ekwetoolodde kitegera kubanga kiba kitegeeza nti waliwo ekintu ekiyagala okubeera nga kikuyamba okubeera nga ofuna obubaka bwe weetaaga okubeera ng'ofuna kitegera wandiba nga weetubidde oba ng'otubidde mu ntegeera yo mu kubeera ng'otubidde mu ntegeera yo kati nkusaba mukadde kano tondawo omupiira ogw'amayengo tondawo omupiira ogw'amayengo nga gwa zaabu nga wossa ekikkoowe mu ndaayo kitegera sa ekikkoowe mu ndaayo mu mutima gwo nate beera mukakkamu mukadde kano leka olabe nga osika amayengo ago aga zaabu okuva mu mupiira gwo okuva manya mu mutima gwo nga galiŋŋanga omupiira gafulume wabweruwo amayengo ago nga gafulumye wabweruwo leka gatonde omupiira mu maaso go okitegera amaanyi ago g'osise leka ogawulirize okitegera era leka gabeere ng'agali mu mikono gyo omwagalwa omupiira guno gusobola okubeera omunene obanga mutono kyonna ky'obeera oyagadde wuliriza obugugu bwe obujja nga otonda omupiira ogwo omwagalwa tuli kwogera n'essenga w'omutima gwo oba amakubo g'olina okubeera nga okozesa okufuna obubaka obw'enjawulo kitegera omwagalwa teeka essira eri omupiira ogwo gw'otonze wabweru w'ekifuba kyo oba wabweru w'omutima gwo mukakulengaako ku mutima kikusobosoza okusobola okubeera ng'ofuna okutegeera ku weetaaga era osobole okubeera nga ossa ebyo byonna bye weetaaga nga biyita mu kkubo ery'amaanyi lye weetaaga okubeera ng'ofuna obubaka bwe weetaaga abaagalwa abamu ku mmwe muyinza okubeera nga mulaba amayengo abamu ku mmwe muyinza okubeera nga muwuliriza omupiira nga gukyuka mu langi kitegera kiba kisinziira ku mayengo agakutuddemu naye byonna bye bimu omwagalwa leka omupiira guno gugattaganye wamu n'ennamuziga y'omutima gwo laba ng'omupiira ogwo guli mu maaso go geeyongera okubeera nga gukwatagana wamu n'ennamuziga y'omutima gwo mu kakulenge owulirize olubuguminkirize olwo olutudde mu mutima gwo laba ekitangaala kino ekya zaabu nga kiva okuva eri omutima gwo kimale kikkirire kiyingire mu kakulengeko oba kigende eri kakulengeko akookubiri kimale kigende ne mu kakulengeko ak'omulandira akusooka olabe nga kiyita mu mirandira gyo kiyingire eri maamawo natimba omwagalwa wuliriza obumu ng'oliwo wamu ne maamawo natimba kikusobosezza okusobola okubeera nga ozzaawo wezza bujja n'okusobola okubeera ng'otereeza amayengo go ago agatudde mu mitendera egya waggulu leka ebirungo bya maamawo natimba bikolegana wamu naawe buli kadde kikusobosezza okusobola okubeera nga oleeta amayengo gamu okuva eri omutima gwa maama natimba gasobole okubeera nga gusaasaanira eri omubiri gwo kati laba amayengo ago okuva eri maamawo natimba olabe nga gabugaanya eri buli kataffaali ak'omutima gwo leka geetooloole nate eri namuziga y'omutima gwo laba nga gagenda eri akamiroko laba nga gagenda eri eriiso lye eryokusatu gasaasaanire eri omubiri gwo gwonna ogw'obwennanga era n'omutwe gwo gwonna gusobole okubeera nga gusaasaanira amayengo ge gamu omwagalwa olabe ng'amayengo gano gasaasaanidde ekikula kyo kyonna n'omubiri gwo gw'obwa
sechiriba chataka. Omwagalwa, tunuulira, tunuulira omulongo wo. Anga tudde waggulu wo. Kitegera. Omwagalwa, mu kifo ky'omulongo wo atudde eyo gye wava. Era nga obulamu we bukola ki gye buva. Mukitegera. Mu ngeri eno wakkirira osobole okubeera nga ogezaako n'okugwa. Kikusobosoza okusobola okubeera nga ofuna ekyo ky'ozza oyaayaanira okubeera nga otonda okuva mu ttosi. Omwagalwa. Mukadde kano, sa ekikkowe, oyingize amayengo, oyingize ekikkowe oba omukka munda ate omare ofurume, ofurumye omukka. Olabe omupiira guno ogw'amayengo era nga gweyongera okubeera nga gwetoloolera eri ensi yo. Fulumya ekikkowe, olabe nga ofulumya akapiira aka zaabu okuva mu kakulengekako ku mutima. Ng'omaze okubeera ng'okikola, laba akakule amutima amanya akapiira kano nga kasaasaanira okwetoloola omubiri gwo gwonna. Obeere nga otudde mu jji ly'omupiira ogwo. Olabe obwerufu mu kadde ako. Omwagalwa, sa ekikkowe eky'obukkakkamu. Enkola zino omwagalwa ozeetaagisibwa nnyo nnene ddala. Kikusobosoza okusobola okubeera nga odda mu bbanga eryo ery'obuzaayirano abwo. Omwagalwa, kikusobosoze okusobola okubeera nga ofuna obwerufu obw'obwannaggwano bwo. Kikuyambe okusobola okubeera nga obeera omulabi kw'ekyo kyonna ekigenda mu maaso. Omwagalwa, yongera okubeera nga okkiriza amayengo oba ejjengo eri amayengo gano okubeera nga gajinyiitira eri ensi yo. Amayengo gano ag'ekitangala gayingire ebuziba bwo. Omwagalwa, mu makuba gonna ng'okola enkola eno kijja kuyamba okubeera nga ogattaganya wamu n'amayengo ag'omwoyo w'omutukuvu. Abaagalwa, kino kinyuvu era nga kiyamba entegeera ya buli kinnoomu okusobola okubeera nga ategeera obutukuvu bwe. Mukitegera. Era kino kikusobozesa osobola okubeera nga otandika okufuna eriiso ly'omwoyo wo. Omwoyo wo ogwo ogwatonda oba ogwateekawo ekifaananyi eky'obuntu ky'olaba. Okitegera. Omwagalwa, ebiseera ebimu osobola okulaba obulamu bwo obw'enjawulo obw'emabega bw'ozze otambuliramu ng'okola enkola eno. Osobola okulaba omupiira omunene nga gutuddemu amayengo amangi agateekawo enkyukakyuka oba gakyukagana obutakoma. Nkwaniriza omwagala mukadde ako okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya ku butukuvu bwo oba obw'omwoyo wo okuviira ddala ku mayengo ag'emitendera egy'ensi eya waggulu. Olabe owulirize era ofune okutegeera n'okumanya ku ndaba y'omwoyo wo. Omwagalwa, nga w'otonda obumu buno, leba amayengo go nga geebonga bumu wamu n'amayengo g'omwoyo wo. Kikusobosoza osobola okubeera nga oyingiwaza entegeera yo wabweru w'entegeera yo gy'obadde omanyiko. Abaagalwa, kino kitundutundu ku kuyimusibwa okw'omwoyo okwetaagisibwa nnyo nnyini ddala. Kikuyamba okubeera ng'ogattaganya wamu n'obutukuvu bwo mu ntegeera yo. Abaagalwa, okuyimusibwa okw'omwoyo kutudde mu kumanya. Mu kumanya nti otudde mu bulamu obw'enjawulo bwe wajja okusobola okubeera ng'ogattaganya mu bulamu kati bw'olimu. Omwagalwa, weggulirewo eri entegeera eno. Okuyimusibwa okw'omwoyo kuli mu kubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya n'okukkiriza obutukuvu bwo obutudde mu ndaayo buli kanaku. Era obudde bwo obusinga obungi nga newankubadde obutambuliza mu entegeera etali eyo. Omwagalwa, entegeera eyo y'obutukuvu bwo yeekola ensi yo. Naye kati olwaleero kkiriza obuuze era olinnye mu ntegeera yo ng'oteeka essira ku kutegeera n'okumanya okw'omwoyo w'atudde mu ndaayo.
okirize we gulirewo eri obo okubeera ngo ofuna abagalwa nze nabakyala ntambula munda ya mweri buli kinomo kumwe era nga mpamba atira mwe mwena nga mayengo gaffe gagattaganya era nga gagattaganya wamu n'ekyo kyonna ekikola buli kintu kyonna abagalwa leka omwoyo gwo gutudde mundayo gusobola okubeera nga gwebongera bumu wamu n'omwayiro ogw'emyoyo abagalwa kino kikusobosoze okusobola okubeera nga owuliriza amayengo agatudde mu kasonda ake akasonda akenjuyo akakola buli kitonde kyonna abagalwa ebbanga eryo lyeriba limanyikiddwa nga entaana oba ebijja mukitegera nga muyita mu myaka gino gye mugenda okubeera nga muyitamu gigenda kubeera nga gituddemu amayengo agakola buli kitonde kyonna era kino mujja kufuna okutegeera n'okumakya ku kyo nga muyingira mu kadde ak'obusirifu mu kadde ako era mu kifo ekyo mwe mutondera amayengo ag'emitendera egya waggulu era ne kisobosobeza okusobola okubeera nga mwesorosa eri olwo lubaale wammwe oba lubaale wammwe ne kibawa entegeera eyo eya waggulu n'okutegeera n'okumanya ku butukuvu bwammwe abagalwa leka obutukuvu buno bwebongere mu nda yammwe nga bwemweyongera okubeera nga mutunuulira amayengo ago gonna agakola obutonzi bwonna abagalwa mubuuze okutegeera okwo kweyongera okubeera nga kujja eri ensi yammwe kusobole okubeera nga kutondebwa eri olugendo lwammwe mukitegera kibasobosezo okusobola okubeera nga mufuna entegeera eyo okuva eri namuziga y'omutima gwammwe kibajjeko ebyo byonna obubumba obw'obutamanya obuzze bubatuulamu kibayamba okusobola okubeera nga musigala mu kweggulyawo n'obwerufu kibasobosezo okusobola okubeera nga mukola emirimu gye mwajja okusobola okubeera nga mukola nga mukozesa entegeera eyo etudde mu nda yammwe era buli kiseera ebadde eyaayaana okubeera nga eryabisibwa n'okuggibwa okuva mu bwannaalongo edde mu bwassaalongo bwammwe mukitegera abagalwa manyi bulungi nti bangi ku mmwe mwagala ebintu eby'enjawulo era nga musaba ebintu eby'enjawulo mu lugendo lwammwe nga muyaayaanira buli kiseera okubeera nga mukulembeza ebyo bye mubeera mukulembeza naye kino njagala nkibaleetere mu mmeeme yammwe kibasobosoze okusobola okubeera nga mutonda ebyo bye mwetaaga mu lugendo lwammwe era nga muwuliriza obutukuvu bwammwe abagalwa mudde mu kadde akakaakati era muddemu muzibirize amaaso gammwe musse ekikkoowe mubuuze ekibuuzo eky'okubeera nga musaba obubaka bwe mwetaaga okubeera nga buyolesebwa eri obulamu bwammwe mukitegera eri abona abatalina kye bafunye mu maaso gaabwe tewali omutawaana abagalwa osobola okuyingira eri ebirungo bya senga w'omutima gwo kasita wekkiririzaamu kitegera osobola okutonda ebyo byonna by'oyaayaanira kasita weggulirawo eri namuziga w'omutima gwo kitegera omwagalwa wandibanga tolina kyowulira wandibanga tolina kyowuliriza naye omwagalwa ekyo kiyinza okubeera nga waliwo ebikukwatidde okubeera nga towuliriza naye mu kaseera akatuufu ojja kutandika okubeera nga owuliriza namuziga y'omutima gwo ng'owuliriza omwoyo wo omutukuvu ng'ayogera eri ggwe abagalwa mu kadde kano tugenda kubeera nga tuweereza ejjenge ery'obukakkamu mu bbanga lino lisobole okubeera nga liteekawo obwerufu nate mu kadde kano ddamu ozibirize amaaso go oteeke essira eri ebbanga lyo ery'omunda oyanirize senga w'omutima gwo okubeera ng'ajja mu ntegeera yo abamu ku mmwe muyina endaba eya senga w'omutima gwammwe nga ekintu ekyogera eri mmwe nga empulira eyeggulirawo eri mmwe abalala bayina endaba
eyo kwobukakamu obwokufuna obubaka okuva eri omwoyo wamwe. Abagalwa, muleke ebintu bitambulire mukadde akakakati. Abagalwa, tuli wano mu bbanga eritudde mu buli kitonde kyonna. Era nga gwe mwaliriro omusukkulumu ogutuddemu ekitangaala n'amayenga amasukkulumu. Era nga muli wano mu ntegeera yammwe era ey'omwoyo wammwe abakola owannamaddala. Abaagalwa, mutwale akadde muleke ebintu amayengo gakke mu nda yammwe. Mulabe nga muli bumu wamu n'obutukuvu bwammwe. Mufune obubaka bwe mwetaaga. Mu ngeri eno mwesorose eri entegeera yammwe. Mubuuze ekibuuzo kino wammanga. Ngeri ki oba makubo ki gensobola okubeera nga nfunamu obubaka obwa senga w'omutima gwange nga nze omuntu? Omwagalwa, buli kinnoomu asobola okunaazibwa amayenga ago mu ngeri ey'enjawulo. Naye w'obeera nga tonaaziddwa, omwagalwa, yogera mu ngeri ey'okwagala. Yogera eri ekitambo kyo, okigambe era okisabe nti kitambo kyange kakkana. Kakkana mukwano. Linnya beera mulabi bulabi, dda wabbali. Ddamu obuuze nate. Senga w'omutima gwange, kiki ky'oyagala okubeera ng'ogabana wamu nange mukadde kano? Omwagalwa, waliwo abantu abenyikidde obanga bali mu ttosi ery'ekitambo kyabwe eky'okubeera nga buli kiseera bafumiitiriza kino bw'ekiti, buli kiseera ne beebuuza bo bennyini ne beezibira eri obubaka bwabwe. Abaagalwa, gwe kennyini ye gwe ayina okubeera nga oyogera n'ekitambo kyo. Kikakkane kisobole okubeera nga muwuliriza obubaka obujja. Omwagalwa, teekako akamwenyu mwenyu. Gingira mu busirifu bwo buli kadde. Kitegera, we kibeera nti kikoze, omwagalwa, yongera okubeera ng'okola. Laba nga otambulira mu mwetooloolo gukwetoolodde. Olabe nga ofuna obubaka bwe weetaaga okuva eri omutukuvu akutuddemu mu makubo ag'enjawulo. Gezaako mukwano, gezaako amakubo ag'enjawulo. Ddamu okubeera nga ozibiriza amaaso. Sa ekikkowe, oyingize omukka era ofulumye mu ngeri ey'obukakamu. Odde mu kadde ak'okutegeera akakakati. Kubanga kino kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala. Mu kadde akakakati, omwagalwa, weebuuza ekibuuzo kino wammanga. Kiki kye weetaaga okubeera ng'omanya? Buuza entegeera ye ey'omunda. Okitegera? Buuza kiki kye weetaaga okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya ku kyo. Kiyinza okubeera ekigambo, kiyinza okubeera ekifaananyi, kiyinza okubeera entegeera ye w'ebirowoozo byo nga bizze mu kadde ako. Omwagalwa, empulire yo weebeereze, giwulirize. Okitegera? Weebuuze bubaka ki bwe weetaaga okubeera ng'ofuna mu kadde ako. Gulawo enzigi ez'okubeera ng'ofuna obubaka obwo. Omwagalwa, buli w'otambulira mu busirifu kikuyamba okubeera nga ofuna ebyokulaba eby'enjawulo. Kino kiyinza okubeera ekifaananyi kyo ekizze mu ndabirwamu yo oba mu ntegeera yo. Eyinza okubeera langi, eyinza okubeera ebigambo oba ebirowoozo, oba kiyinza okubeera ekifaananyi eky'enjawulo. Kyonna ekibeera kizze, omwagalwa, kibeera kitegeeza nti nno entegeera yetandise okubeera ng'eyinjiwala. Era ne kikuyamba okubeera nga ofuna endaba ey'ebintu eby'okufuna obubaka mu ngeri ey'enjawulo kubanga wegguliddewo okubeera ng'ofuna. Omwagalwa, wesorose eri nnamuziga y'omutima gwo, eri senga w'omutima gwo, olabe kiki kyakuwa. Owulirize empulire eyo ng'oggulawo enzigi. Olabe nga ogguddewo oluggi ng'otambula oyingira mu mutima gwo. Okitegera, omwagalwa? Tunuulira ng'omaze okubeera ng'oyingiza ebyo n'ebikwetoolodde. Wandiba ng'obimanyiiko, wandiba nga mpulira, wandiba nga ndaba, wandiba nga byonna bikuwadde okutegeera n'okumanya mukadde ako. Kyonna ekiri mu maaso go kiwulirize. Tambulira mu bbanga eryo.
Wuliriza ebbanga eryo nga lyeyongera okubeera nga lyekwebongeramu era nga olyebongeramu. Laba empulire eyo ng'eyongera okubeera ng'eggulawo enzigi ez'enjawulo. Ziyinza okubeera olumu oba bbiri. Omwagalwa. Ekyo kitambulira okuviira ddala ku nnamuziga w'omutima gwo kikyanaakulaga. Ayinza okulaga ekyereereze. Wabeera ng'akulaza ekyereereze. Laba nga maaso go otondawo ekifaananyi eky'enjawulo oba ebigambo eby'enjawulo byonna by'obeera oyagala mu maaso go. Dda mu kadde akaakaakati akakuyamba okubeera ng'okwataganya wamu n'ekyo n'amayenga gakola buli kintu kyonna. Omwagalo, w'obeera ng'olaba ekyereereze kye kiri mu maaso go, osobola okutonda kyonna kye weetaaga. Okitegera omwagalwa? Empulira yange etambula nga eyita mu luggi olwo, nga etonda okuva mu kyereereze ekyo. Era wandibanga oyina empulira ez'enjawulo, emu oba bbiri, oba obutabeera, tewali mutawaana. Leka ekikula kyo kyonna eky'omubiri gwo kiyingire mu ntegeera eyo. Okkirize gwe kennyini oyingire mu buziba bw'entegeera eyo. Ey'omwoyo gwo. Okitegeera omwagalwa? Nga wenzize mbagamba nti kiyinza okubeera ebigambo. Omwoyo gwo ayinza okubeera ng'alina by'ayagala okubeera ng'omanya. Oba abantu ab'enjawulo oba okufuna obubaka obw'enjawulo ku nkyukakyuka ezigenda maaso eri obulamu bwo. Okitegeera omwagalwa? Omwagalwa, giyinza okubeera mpenda z'ayagala okubeera nga akutegeeza ku ngeri ki gy'osobola okubeera ng'ofuna obubaka. Omwagalwa, bino byonna bubeera bufundikwa obuleeta obubaka eri ensi yo. Ng'oli mu bbanga eryo omwagalwa, laba nga weggulirawo era ng'ofuna okutegeera n'okumanya ku mwoyo gwo kiki ky'ayagala okubeera ng'omanya. Buli kinnoomu omwagalwa afuna obubaka obw'enjawulo. Nga newankubadde bangi bafuna bungi ne bubalinnya ku nfeete, naye w'oba oguddewo oluggi n'otambulira mu luggi olwo, lukozese okubeera nga lukuyamba okuggyako ebyo byonna ebizze bikukwatira mu nsi eya wansi, ebizze bikutwatira mu butamanya, weggyeemu obusiru bwonna obwambaza entegeera y'omwoyo wo. Yongera okubeera ng'ofuna obubaka. Kitegeera omwagalwa? Gwe kennyini buuza ekibuuzo kino wammanga. Mwoyo wange ayagala kiki ky'ayagala okubeera nga mmanya? Kiki ky'ayagala okubeera nga ndaba? Kiki ky'ayayanira okubeera nga ntonda n'okubeera nga njolesebwa mu lulamu bwange? Gulawo enzigi ezo newankubadde wandiba nga tolina ku kirowoozo ku zzo, naye yaniriza ebijja. Just weggulirewo okubeera ng'ofuna ebipya. Mukitegera abaagalwa? Abaagalwa, enkola endala kwe kubeera nga ogenda eri abaagalwa bo owuliriza obubaka obwo obuva mu makubo ag'enjawulo. Kitegera? Kino kijja kusobosoza okusobola okubeera ng'ofuna obwerufu, amayengo gasobole okubeera nga geggulirawo eri amayengo ag'okugattaganya wamu n'omwoyo omutukuvu. Ofuna obubaka eri abaagalwa abo ababeetoolodde sseŋŋendo nnatimba. Obw'enjawulo obwo bunaakuyamba mu kusenvula mu lugendo lwo. Bwe wabeerawo enkyukakyuka mu ggwe omwagalwa, kiba kitegeeza nti wabeerawo enkyukakyuka z'otonze eri ggwe n'eri abalala, ne basobola okubeera nga batambulira mu lugendo lwe lumu. Abalala nabo ne basobola okubeera nga bafuna obubaka nga basinziira okuva ku nnamuziga y'omutima gwabwe. Kitegeera? Wandiba nga wayinza okubeera nga mukadde ako tolina ky'olabye, tolina ky'owuliriza. Naye omwagalwa, gwe kennyini wekkiriza okubeera nga ofuna akafaano akakuyamba okusobola okubeera ng'osengejja buli kyonna ekibeera kizze eri entegeera yo. Kitegeera omwagalwa? Omwagalwa, ng'oli mu bbanga eryo, labanga otambula era nga ojjudde
entegere yekola buli kitonde chon buli kitonde chonna oyogere ne senga w'omutima gwo nate oyogere ne bbanga lye litudde mu ndayo sa ekikowe ekyebuziba okuvira ddala ku namuzige w'omutima gwo obuuze okutegeera kwe weetaaga obuuze ekibuuzo kino wammanga nti senga w'omutima gwange kiki ky'oyagala okubeera nga ntegeera bangi kummwe mutansa okubeera nga mwebongera mu bbanga eryo leka amayengo agali mu langi ez'enjawulo mu bivuga eby'enjawulo mu mpulire ez'enjawulo zeebonge okubeera nga ofuna obubaka bwe weetaaga mu kadde kano abaagalwa kino kya muwendo okubeera nga endaba yo ekyuka era otandika okubeera nga otambulira mu makubo ag'enjawulo ng'ofuna obubaka okuva mu nnamuziga y'omutima gwo omwagalwa kino kijja kuyamba okubeera nga obubaka bweyongera okubeera nga bukulaakulana eri ensi yo atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Katonda ne maama Namugereka abawanga obwangwa mu buwangire bwabo Katonda atudde munda munze alamusa Katonda atudde munda mugwe akume.